Yes, mbaniriza nkadde kano mwasize mutya mwasibye mutya mwina bagi following abagita Fadi TV gwono mbane updates zina value mbana amawulire agaba gatambula okwetwala eggwanga lya Uganda. Waliwo film actress afukidde Nabatanzi akayinja mu ngatto era ng'ono muzanyi wa firimu wabula ono interviews nazo bamukolako akakana alumbye Nabatanzi abasinga beebuuza Nabatanzi yakola ki omukazi ono kugambye gemawulire agatrending akadde kano ku social media abasinga bagamba nti babandibanga baagala kuwomu bandibanga baagala kuwomu manya ebisesinga abakyala ne mubanga bali ku musajja mu bayinza okwewalana so bwe yavudde n'agamba nti Nabatanzi talina wamusingira wadde naye ng'atajjukira bwe weetegereza stories agamba mbu Nabatanzi bazanyanga movie naye tennakuba nga atandika okuba nga azanya movies kibategeera nti Nabatanzi yamusookamukko mu kuzanya firimu naye si balaga nti Nabatanzi talina wamusingira naye ng'atajjukira Nabatanzi yamusooka mu kuzanya firimu. Omukazi ono afuuse ekizibu afukidde Nabatanzi akayinja mu ngatto manyi Nabatanzi ava n'agamba emabegakawo nti buli muntu anaamulumbanga ajja musirikira banaaba nga kisusse ajja mutwala mu mboga z'amateeka lwasa ye yamufunye ddala bannamateeka era agamba nti ayagala kubanga yeekutulako lwasa Emmanuel for good ayagala kusiisa lwasa amuteekeko zipo ku mumwa ayekera okuddamu kubanga akola ki amujjonkera kubanga ne lwasa afugidde Nabatanzi akayinja mu ngatto kate yeegasseeko n'ono abasinga bagamba nti omukyala yandibanga aliwo abamusponsalinga ng'obaolyawo Emmanuel lwasa yamusponsalinga kubanga amulumba oba si ekyo ng'ono omukyala wa Emmanuel lwasa manyi abakazi munne bagenda wala newabeera nti manyi nti omusajja yawukana n'omukazi oyo gwe yaliko naye kasamanya nti omukazi yali agaddeko omusajja ogwali naye amulabanga mujja naye ng'ate oluusi samutamizi nga bayawukana dda kati nayinza okuba alowooza nti Nabatanzi ne lwasa wakyaliwo ekibagatta ng'oba olyawo nga muninkini wa lwasa kakimuviirako kubanga akola ki ataakinga ddala Nabatanzi so on YouTube platform ojja kwofuna esinga ate ebyakabi abagita Fadi TV waliyo KR TV Uganda nawo KB TV UG Fadi UG News eno bagita Fadi TV ziri YouTube channel nnya zonna zange muzifollowing temujja kubanga mujjusa nsonga za Nabatanzi n'omukyala amufukidde akayinja mu ngatto amufukidde akayinja mu ngatto manya Nabatanzi muntu twabikwata mpola kubanga abantu abasinga beebuuza Nabatanzi atatwala lwasa mu mateeka ali ku ki bantu bangi bazinga batakinga Nabatanzi naye ng'atalina obusobozi obwatwala mu mbuga z'amateeka ndoza mwalabaza alatoto ne Keizi bamufulako katabo bamuwanikako kakatabo ne bamufula topiki ku TV zaabwe naye nga Nabatanzi asirise kye n'abakongokako bakakana bamuvuddeko bokka naye agamba nti lwasa kisusse ate omuwala nayambula budde ono omuwala namugamba nti bw'anaaba nga kisusse ajja mmukwasaganya kubanga yagamba tamwataakingangako oba amusinga buli kimu Nabatanzi yagamba tafudde eyo oba amusingamu buli kimu amusinga mu kuzanya movies ye tafudde eyo jukira omuwala osigamba nti yeesanyiziddeko mu aromatiki ndozi bali bamukuba abazanya movies zizagibwa ku multi choice awanjoza ku Paro Magic wa Prime omuwala oyo jukira Nabatanzi yeegatta ku Jango Productions nabo bazanya movies zizagibwa ku channel za multi choice ezali Steven Go TV wali ku Paro Magic yabeegatta kabaita ba Jango Productions wakuba ekibiina kyono simanyi kyalimu kyono omuwala yinga naye movies zaabwe zibazanya zagibwa ku TV za multi choice ku Paro Magic naye afukidde Nabatanzi akayinja mu ngatto agamba nga Nabatanzi watana kyamusinga wadde watana wamutuuka wadde Nabatanzi yamugambye nze munnange sikulinaako buzibu oba onsinga buli kimu wabula ebintamye byebyokunnumba kubanga nze sikulumbangako amulabudde awulira firimu gyegenda okubanga eggwera
akawala akagala mukakola kalaba Nabatanzi ne katuuse kamuyisaako eggaali mukamusinga mu buli kimu. Adangi oba kaagala trending oba kaagala kukola ki naye kaagala trendingirako nga si mwangu taakasibye. Taakatwali mu mbuga z'amateeka akawala kano kaaka oba kakyalo oba kawala naye kantabudde. Ambagamba nti bandibanga baagala kuumu obaolyawo ng'omusajja akwala Nabatanzi nga naye akwana kano akaakizudde okumuyisaamu eggaali. Naye kisoboka. Amanyi abakyala bajja n'abajja tebatera kukwatagana. Era olaba abakyala bajja ne bajja nga bakwatagana manya nti wali walukira munno olukwe. Eiza okumuloga oba okumuwa obuto okumuggyawo oba okubako ekyamu kyonna kyamutusako oba okumuyiya asidi ng'ayagala musembeza bakolagane abaye nga tamusubira nti ayinza okubako ekyamu kyamukola nga ne bamulumbe bamuyira asidi tayinza kukakonfaminga nakakasa nti yakoze eki nti yamumuyiridde olw'ensonga nti enkolagana ebaawo. Abakazi abajja ne bajja tebakolagana. Era olaba nga bakolagana manya nti wali walukira munno olukwe. Tebakolagana, ekyo mulina okuba nga mukitegeera. Bagita Fahad TV UG. Subscribinga nyiga kali like commenting ate osikaye ng'ofollowinga. Updates mba nazo each and every single day. Mbeebaza mwenna abagifollowinga nammwe abagyekuumirako kiki mwakola kyamaanyi okuba nga mwasubscribinga ate ne munyiga nekkade. Bagita Fahad TV UG. Ebirungi mbaagala nnyo mwena mwena.